sanyisa okuba nga muli kubukedde essaawa eno muli mutya wiiki eba tuteetya weekend yo eri etya abasabye mukoleke eyo ng'era bwe tukola buli lwa sande essaawa ezi tuba tuyiga tuba twongera ku ekyo kye tuyina era namwe mbiraba owa certificate ayongera okuba diploma diploma kikati naffe tuba tweyongera okuguka mu byenfumba Bukedde TV kwobeera omutesitesi byeganje Diana nga bwe tutambula mu mafumbiro ag'enjawulo mu restaurants ez'enjawulo leero tuliko African food Lubaga ng'ogenda naye nnyiniwo ajja kweragirirawo naye tuli Lubaga African food mikwano kamba setuko kati ni abalwe essaawa eno mumanyi ate wa African food nga bwe kiba nti African food omanya bintu byaffe bya kinnansi ye agera kwongera okulambula ennyo nga baali omusomesa waffe olwaleero kati ye Kafulu mukwano tusanyuse okulaba kale nnyabo oli musomesa waffe olwaleero ate sigwe gusoose nno nkumanyi era nabakulaba balika bakumanyi kaakati leero otegekeddeyo kaki leero ngenda bafumbira bijjanjaalo kyokisusa kyesunze nno kyesunga kubanga nze ejjanjaalo ekibisi kiina kyekinkola okutujjukizamu kumanya gaffe amanya gange mwena abandaba n'abawuliza Bukedde TV bamutaza lwangu Harriet era nga bulijjo abamanyi tutera okubeera ne tuyigiriza ku byenfumba lwakuba mbadde embuzeebuzeemu naye nga nkyaliyo kulikayo mu nsi z'amawanga nvuddeyo iwatira otubuza kijjanjaalo kino ogenda kifumba kyanjawulo ki ejjanjaalo tukiraba alaba nnyo oli naye yakifumba akulaba kati ogenda lero kimukolera mu kakodyo ki ebijanjaalo bino kulunoza ekyange ekyemmanyi nti oba kyanjawuloko ku kyabalala nina ebirungo byange byenjagala okukozesa sisuubira nti oba ffena tukufumba enfumba y'emu naye ekyange ensoba kijja kwawukanako ku kyabalala kitya nina ebirungo bye ngenda okukozesa ebisinga ebimu bifaanagana n'ebimu ŋŋenda kukozesa ŋŋenda kuteekamu waliwo ekibala kyebandiyise ekinazi oba kokonanti ekinazi mukijanjaalo mukijanjaalo kati biki byeneetaaga kwegamba eyo dish tugiyita tutya nga ŋŋenze nensaba nsabayo kijanjaalo kyekinazi era osaba bijjanjaalo lwakuba nti kyawukanira mu kuwooma mu kamwa era nga bwe tuyigiriza omuntu afumbira ewaka y'anaamanya kyanaakikola katwetaagawo biki ebirala omuntu amanye nti neetaaga okuteekawo nyaanya bikibikibiki agenda okufumba ekijanjaalo kyange kyetundibale tutandikana nakyo ndowooza era kuba kususa bijjanjaalo tumala okususa ebijjanjaalo n'ebiggwa tubeerawo ne kaloti tubeerawo n'obutungulu tubeerawo n'ennyaanya ne green pepper n'ekyo ekinazi kyaffe kale otandike n'okususa naye ate ŋŋenda kuyambako kuba ekijanjaalo tusula kisobeka ate onooba onoovaawo ddi enjala ennuma nabeebaluma kale mikwano Harriet tuba tubagenda tufumbira ekijanjaalo kinaye nga naawe osobola era otufumbira mu nkola yaffe eri bw'oba ogeze musimi owandiikira obubaka n'owandika okufumba n'olekawo akabanga n'oweereza ku 838 ffe tuba tukusinkana ne tukwatagana naawe n'otuwa ky'olinawo kakati katubeere ewa Harriet atulaga ekijanjaalo kiwe kinajjira kinaaba kituuseewa katusize ekijanjaalo kyaffe obyoza emirundi gyonna gyoyagala kisinzira okusinzira obyoza emirundi gyola nti bituusa okutukula omala okubyoza n'obiteeka ku muliro awofumba bwe biba bijja nga bwetusalasala ebirungo ebijanjaalo bino tubirindira essaawa nga emu mu ssaawa emu biba bimaze okujja kati bwe tumaliriza awo mukujja tujja kuba tubalaga engeri gye tuteekamu ebirungo byaffe tumaliriza okuteekako ebijanjaalo byaffe nga bwe tutegeka ebirungo byaffe nga tetunamala bitegeka tulina okusooka okumala okubyozaako kyenina okusooka kusalaasala butungulu obutungulu nkozesa buno obuganda kuba buno obutungulu obuganda buva n'akawo kanjawulo ate era buwoomesa enva obutungulu buno obutono butawaanya okususa n'olw'ensonga nti bwe buwoomera mu nva
nze bensinga okwagala muli obunene nabwo si bubi naye buno obufungula obuganda ebusinga okumunesinga Kandi yawudde enva zange ez'ebijanjalo kuba ebijanjalo buli abifumba ne waba oba aliwo oba wa bisigala ira bijanjalo naye nze kyandi yawudde enva zange kyekino ekibala kino kye bayita ekinazi oba kokonati ngenda kigureetinga kati osobola okugikwata okugigureetinga ekaluba nno naye kati kisinzira sayizi ki woba oyagala naye nze ngenda kukozesa some bread up, no? Coconut, you know, we're talking to Jagalam Mazzi. I think you're going to call him what you're creating, so that you're also going to take up. So, if you are not going to be able to do it, you will not be able to do it. You will not be able to do it. You will not be able to do it. You will not be able to Take a move to Tongolo. When Malik is over Tongolo, Nazan Palut. You need to give it over the younger, never take a say. You need to take a paper or take a photo. I mean, so I never walk. Attend Basaga, like Jim Kawok and Akachiwala Chang, Chirich and Nina Chang and Balaga, or what the Lavala Zin did that. Or Malana, take a move. Kati bwemaliriza nga nteekamu omunnyo. Kati oluvannyuma lwa bino byonna tusobola okubikkako nga bwe tulinda ebibala byaffe okujja.